Seko. Program kitiwa cha Buganda erango kulitusako nze Junior Sadati wiki ebadde mpango kuwala twasinkana sabiti ewedde mu programu yemu tujukira bingi betwalaba twali kibulala tunuulira amasiro ga Ssekabaka wenye tunuulira ebitanda bya Kimera kyensuubira nti twayigamu ebintu bingi nsuubira nti muli walamu ate nammwe abalwadde saba Mukama abasuuse nammwe abaviriddwako abammwe nensaba Omukama Katonda abeerenga abagumya. Olwaleero tukomyewo n'omulamwa omupya nga tugenda kutunuulira ttaka. Naye abange, ettaka kye ki? Gwali abatula kukedde ttivi, gwe ettaka olitwala otya? Abange, ettaka kye ki? Olitwala nga ki? Ebyobugagga ebisinga wano mu Buganda bye tulina bikwatagana na ttaka, omuli ebibira, ennyanja, emigga, zaabu n'amayinja amalala ag'omuwendo byonna bisangibwa mu ttaka. Era ng'olwaleero tulina omukisa omunene ddala nga tulina omwami Josh Mayanja Nkanji ng'ono yaliko Katikkiro wa Buganda naye ng'olwaleero looya omukukutivu era nga tugenda mweyugattako abeere nga tulambulira ku bikwata ku ttaka mu Buganda. Olwakyoba tokola tokyusa station yo tumanya ate ebiddirira. Oweekitiibwa Ssebo, twesimye olwaleero okubeera nga tuli naawe mu pulogulaamu yaffe ekitiibwa kya Buganda. Era abatula ku Bukedde TV bandyagadde okumanya ku mannya go Ssebo. Mannya gange ndi wano ndi looya. Era mba ndi looya okuva omwaka 1992 ne ngenda mu gavumenti ne nkomawo. Bwonzija mu gavumenti bya politics nga nkomawo ku mateeka gange. Era bwe mba ndi na kati. Nakubadde wakati awo mbadde mu gavumenti okuva ku okwefuga 1992. Izine za diya ogaza waluka nali muko ne ya Museveni mali myanga 16 ya ukinana mu mukaga ne mpumura echo wakati kilo bacho kyogeke cho wakati kilo era bena byafuza nagenda mmengo mukaga mwena mu November kakati yali yita prime yita president wa Uganda Polomoliti no vote nalumba olubiriya Ssaabasajja Ssekabaka Muteesa yerwanako Ssaabasajja n'abantu abatonto byayina naava mu lubiri nagenda buwangamusi mukaaga mumeka mu mukaaga nekatikkiro Museveni nange nengenda buwangamusi bungereza kona gitwali tuusa mu 71 Amini lyakiri yamugjako ye obote Bangi zavaka the bite is beating. Tialu mata alumi dona e. Amini onego yawele zamurubiri. Kukuje ukavaka kumurumba. Tata amini yajakani. Zina mimi giriza vyo kukola. Na manya. Na mimi bangi mbao tola yagamba mimi yagamba mbuto. Kusinga tambula na e. Mkatuo mwechilo mmoto kama mkata bwekati. Agenda lawa baga awantua gamba chi. Nembo mnodo kumabi amini yagamba haa. Twendi jya wakabega bega kano obeshe bega bakishina ali bira atya nakijja mu sabu mugu nebi byabwe oesti ngoma ya gamba yali muganda yagamba ati ensi etali mu bantu tegede baba ensi etali mu bantu biba bijja ebiziki wamu abantu mu ngereza yagamba a country without people is a cemetery. Nolwekyo ekitiibwa kya Buganda kitiibwa ky'Abaganda bwe batabeerawo eggwanga eritali mu bantu tegedde eggwanga eddungu. Oweekitiibwa, tusaba okutuzaako katonda emabega. Ensi eno yabeeranga etya mu biseera eby'edda? Uganda tiyaliiwo okutuuka 1900 y'olwenda abakulu ba Buganda nabaali wano basaapolo kagwa ne bamugwanye ne banne kutegedde ne bakola endagaano y'olwenda nga bagiyita bagikola naki ku lwa Buganda ne Bungereza ku 1909 tewaaliwo Uganda Buganda tegedde baba ani kati nkubuuli njala okumala ku Uganda ogyoyogera mu 1894 omuzungu bamitanga Sir Gerald Portal yajjawo ne Kampala omukadde n'asimbawo bendera yaki ya Bungereza yakuyiwe Bungereza ngagamba ng'akabonero kakati fuwano ffe tufugawo amatwale
Buganda fani fati jikuma wajita protect ku Buganda wali Uganda ali Buganda sile chibi alisa diagundi ya seka waka mwanda kukunu na nache ndamu sana omuzungu ya soka bamitanga commissioner maliku batu mawangeleza bamitanga Colville na jawa na nagende ntewe na tikawa kitemichi waita miyake ichi kukule ndagana jiba ita yoro enda lukumu uenda bako ndagana lukumu uenda yungero kumeza Buganda nge kitundo chikubigwa Bungereza oba tukumanga bichisime nyingi na hivyo chibagamba protected kakati bako ndagana mkatunda kukusata wakati ndagana ya wako kutana sikika kwa sigina ya waga ambila mtuliba tufunye ya matwala malala province endala kali enkana enkana ne Buganda olu nga basubira kudaijja wa ye ati tebakikola tebali abamutwale bakikola oluvannyuma ne batandika bagenze Busoga bagenze Tooro bagenze bunyibwe bityo bagenda bagenda bagira ki neekye nkugamba Uganda tiyaliwo okutuuka mu lukumu endagaano lukumu olwenda ne mukulowooza kwange endagaano eno abangezi bawaki bafaayo oba ne bayiteka oba tebayinataka bwe kibaagala tufuga tutya Buganda eno okiraba eyongera okulya eyolwenda yagobera ya 1897 neteekako nekifundikwa nakyebola mu 1853 Ssekabaka Muteesa gavana Sandrew Cohen eyamuwangangusa ajemye mukyebi bwagenda mu kkooti wano oluvannyuma omuzungu yali Mungereza naagusala Muteesa agusinze kubanga ono gavana yagamba kola kino kola kino mabasi biba bagateba Uganda kukyo yuzali aganti a Buganda wele onda bantu bagende kula ejiko Muteesa naamugandi kamala genda okubuuza ki olukiiko naye nga amanyi oli gavana nti Abaganda bawulira nyaani Kabaka kigende bawe bwana agenda byonoonese kakati mbonaaleka kadinkujja kuba Kabaka bakuwangangusizza bwe batuuka eno musanga oluvannyuma ye endagaano yolwenda yali egamba Kabaka oba n'olukiiko n'abantu fana bwe bityo kati ono gaonogaono yasala omusango omugezi yagamba gwe gavana gwakusiya oyogera ne Muteesa yekka Kabaka yekka yina kugamba ne bali abala kwe bali kuki ku ndagaano kuno tamukkiriza ne bagamba nagusinga Buganda n'esinga Buganda gyo yatandika etya yaliwo etya sijja kulimba emyaka gyange simanyi sitori kimala naye ekyempulira nti Buganda yataleka n'amasaza nga asatu oba ataano bajjajjaffe ne balwana bagenda nga bagaziya otegedde okukola 1900 ono njogedde wano kubaakola endagaano ng'amasaza gali 20 abava ku asatu oba ku ataano bafuga 20 era olukakati abagenda bagaziya era njala kutegeeza ekyo tekyali kyabaganda bokka nga abalalulalomoeki ensi nyingi wede nga Germany anizo baabikolanga nava disitulikiti emu nebalwana nebagattako ebyali byaki yenkola yaligenda bwetu mu nsi yonna ne Europe nawa kakati fe wano bajjajjaffe ne bakabaka baffe bawakire bakabaka ono alinga basatu musanvu mutemu nebalwana kati bwogamba Buganda nebeereja neva ku masaza asatu oba ataano neeza mukunyaga bali balwanyinanige bali balwanyi ate bandekibantu kikoze batya bali balwanyi nga tukyali ku mbeera ey'edda omutaka oba abataka kyava ku ki ye abaffe kyavaawa Kabaka emabegeeri ngu Buganda bugwe kiwala bwafuga mtakiraati alidde Obuganda yafuga gavumenti ye nene territory ye tegedde baaba naye kyabeeranga buli wantu obwakabaka buno bwafugibwanga okuva Kabaka wakulunga ekitikkiro Kabaka naafuna bamuyamba okufuga eggwanga lino
nadia katiki gwade damula genda ugireki uvugira abantu bange bweru olubi tegeje kagende bagenda gabika wansi katiki tweza kufika buganda yeneka masaza magombola tukakubene kuyaruka kati obutaka buno kusinga nga wabataka abakulu bebika bakulu bebika baba kabaka yabawange bitundu ndo bino abeerako nina abantu kumbi abebika abyabobo nebagina basenga okumpi okubaita obutaka bawawayanga abemitima abempologoma webityo babeera bwe batyo kati nabano nebagenda bagira kino basenga naye kirabika bafunanga ebibanja naye ne bawa abaami bano envujjo obona obusulu bwebityo kakati bino ebigabika nti katikkiro nebagenda ebita kati abaitira ddala abataka be bakulu b'ebika nkumanya kwange yabanga bakulu babika naye ate bukoza bamuyambe okufiirako eggwanga lyo naye nga ate bo bali wansi wa katikkiro naba amasaza ago bati bwati ne kabaka aliwa waggulu era kabaka yessa abataka ye mukulu wawaki bali abakulu b'ebika bonna bonna bakuŋŋaanira kwani ye kuŋŋaanira kuye kati ffe abaana abazaaliwo abazzukulu tuli wansi w'abataka bano naye waliwo oluganda lwogaba bagambe kigambi abataka baako so si mu ngeri eri y'ebika wabula omuntu aludde mu kitundu ojjako okugaziya obuganda nga bwekyali buganda ekusoka yali ensalo zaayo simanyi naye kyenkutegeeza endaleka n'amasaza nga asatu oba ataano ng'otandikira ano nawe kukyajjondo ne busiro akutegeete gati gali okumpi awakati wano wegagenda gati nga balwaagendawa kyendowooza kyekyo wano era bijja kusana n'embiri nyingi nnyo zabakabaka wano bweziti owekitiibwa tweyanziza nnyo naye omulabi waffe omulungi ebigambo by'omu wekitiibwa amayanja nkanji obadde okyabiwulira bikyagenda mu maaso naye katusooke tuwumulemuko tunyweko ku lwendo lw'amazzi n'oluvannyuma tukomewo naye bwe tukomawo tugenda kulaba agenda tubu